Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono 3 Tifama ekimtebule ky'omuziki. Endobeso. Kadde kandobeso tulabe munnaffe ono ye agamba atya ku lunaku olwaleero. Bambi kitalo ennyo ekya mwannyinaffe oyo. Tweyongere okusabira abaana abali ku kyeyo, mbeera gye bayitamu si nnungi. Waliwo omuwala eyali anyumya n'agamba nti ye boosi we yali ayagala okulya ebyalubaluba, n'agamba okuntuusaako obuliisa maanyi, wakiri kanve waggulu ngwe wansi. Naye kasuka ku kalina. Okitegeera, kati gwe bakuweereza akasente oli eno oli mu kkalya buli. Tomanyi bizibu bye bayitamu. Mwagamba nzimbirayo bulumu bubiri, n'asanga nga tewali wadde kapoloti wadde ataano. bulooka nga kwate tewayiwawo wadde matiriyo. Bannange. Alo, Wangi nyabo, nze bampita Mukunja mu puroguramu Endobeso, puroguramu Sisimuka ku makya, BTFM. Bane Mukundo bali kuba ssimu. Kale nyabo, wasuze otya nno nyabo? Nasize bwentyo. Kiki? Ngera bwe naadde nkugambye okubireko. Bane Mukunze, nina ekyembo by'omutwe kimazeeko emirembe. Mwana wa muganda wange. Mwana wa muganda wabadde ki? Baŋŋamba njagalira omusajja. Eh, tufudde nakati. Kulimba. Wulira bino. Aha. Anjagalira omusajja. Naye nabimubuuzaako n'abyegaana. Naye mbadde nsaba omumbuulize mmanyi ekituufu. Oba bannange kumikuwa omuka gwennyini. Kakati gwe bba wammwe yaani? Ye Kalule. Onansonyiwa ogamba bba wammwe kubanga kidde. Naye saagala nakikkiriza nti bba waffe. Anti kakati obuzibu ye yamusangawa? Ate nange kye neebuuza ekyo sikitegeera bulungi. Nga babadde bamanyiganye oba kiki? Omwana abadde akimanyi nti kati awo kye neebuuza njagala kumanya kituufu amwagala oba bigambo. Oyagala okwogerako naye? Bani simanyi nakumanya naye njagala omuwulira ng'ayogera. Omwami yaani? Ye Kalule. Kale beerako ku simu tovaako. Ka Esimu ogiwulira? Ye njiwulira. Eh? Njiwulira. Sirika. Eh? Kale. Hello, Nyabo. wangi ssebo. Gyebaliko. Kale ssebo, naawe gyebaleko. Onansonyiwa okutawaanya ku makya kuno. Ssebo. Oba oli ku mulimu? Era mbadde ku mulimu. Kakati mbadde nsabako ku ssimu ya mwami Kalule. Ebintu by'oyo omwami toddamu kubibuuza, simanyi bimukwatako. Maama kino kiyamba ye bambi, mpa ku ssimu ya mwami Kalule. Kiyamba ye era kiyamba ye, tekiyamba nze. Anti kati kati osuubira mulabako ddi? Namwagaza ki? Nze namukoowa, omanyi omuntu gwe nakoowa oyo ye mwami. Ate kiki, mwaba ki? Namukoowa, okiwulira? Eh? Nze namukoowa. Anti mwaba ki? Ah, ebintu byaba yasooka tanimba, talina mukazi. Wangi? Sirina nabimukwatako, sibimanyi, kwenkubuulira ebyo. Namukoowa. Eh, omusajja omulaba yannimba nnyo, nannimba nga bw'atalina mukazi. Ngenda okukizuula nga bba wa maama wange omuto, okiraba, eh? Kati olwo enkolagana nempulira nga enkolagana yange naye eweddewo, nempulira nga ntamidde ddala, okitegeera? Bana ebyo si bye ensonga lwaki kkubidde, just mbadde nkubuuza kati gwe ogenda mulabako ddi? Nemwagaza ki? Sirina kye mwagaza. Eh. Maama wange yabitegeera n'alyoka nkaza nankazaakaza, okiraba? Kakati olwo kati singa wamugambako nti owange nze ndeka? Namugambako nti andeke, ye naŋŋamba mbu ye mu kifo ky'okundeka nze kakyawa oli oli bagenda kwawukana, okiwulira? Maama nnyabo oyagala bankyawe, naye muwala gwonna ng'olina nsonyi. Olaba ensonyi mu maaso bw'otyo. Oyagala bankyawe? Kale mwana gwe nkukunamidde, ogenda kufa oli mwenzi, ogenda kufa ozunga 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 omwo mwoyendera. Ng'okunamiranga gwani yakunamira? Olaba bakulekawo ne baagala gwani yakunamira? Ekitabuli ky'omuziki ekisinga, munnange, mwannyinaze, tokunama. Byogenda okukola babikolakola dda. Tokunama. Kiki kyogenda omulaga kyatalabanga? Ate naye yeggwe yafa. Kyova olaba yakulanga. Edda abaakunamanga baabanga bakadde. Ng'akuze. Naye ate nga ne bw'obuuza omuntu abadde olina kyolabye, talina kyasobola kunnyonnyola. Otya n'ozibirira. Amukunamize. Oli ku kitabuli ky'omuziki ekisinga, Beat FM, endobeso mugiwulidde. Omwana bintu byatabuka, agamba nze nabitadda, nali simanyi. Kale. Eh? Naye njogera nga yeetabuse. Naye ate kikyakyo ayogedde bubi ki? Annyonnyodde. Annyonnyodde. Embeera bwe yajja ne bwe yaggwawo. Yaggwawo. Sya. Naye oyo omukyala aleese endobeso yeewummuzeeko. Omuwala amunnyonnyodde, ate kati ajja apaala, Bannaye, abantu abaleese endobeso, bannange, ebiseera ebimu mubeereeko bakkakkamu. Nze Maama Jaki wano ekiteredde. Webale nnyo, Maama Jaki. Naye maama nga atabuse nnyo, maama atabuse nnyo. Naye bambi omuwala ye wuuyo abadde akkiriza akoze eki, omusajja yamugaana. Naye maama, nze Ntale Robert nga ndi wano Nabbingo ku Golodi. Nkugambye. Nabbingo waliwo ne Golodi. Abantu beyo nga mwe. Ono okute Katongole. Okuva emangira. Nga ndi eno Mangira. Bale mama takaana, omwana yakyawa dda. Yakyawa. Omwana ataliiyo, mama akayanira bwereere. Nze Katongole, Mangira. Webale. Ono omukwano gw'omutabani wo Kakoza ddala usimala osinziira Mawogola Sembabule. Yesebo. Mbuuka omukazi omwana we bamukulamira si kibi, naye lwaki ayagala maama we bwe yamanya nti maama we yandibadde taddamu mu maama we? Bawulira. Ndabira bannamawogola batumbudde. Webale. Amannya nze Haji Kasule Rasidi nga mbeera Kabowa. Ye ha? Kakati ekiri nti omwana omuwala yebadde atandise bulungi wano ku nkomerero n'okuvuma maama we, ate awo akoze bubi. Yandibadde asigala ku nsonga eri nti taata yali taata nali simanyi nti oyo taata wange, naye Nanti kakati ye abadde tavuma maama we. Adde avumaani? Ah, ah, abadde avuma mujja we. Amuzeemu bubi. Haja tiwuuno, nze ndi Haji Kasule. Naye abasajja abamu buli kimu bakisobola. Waba ategedde nti ddala omwana mwana wa muganda wo, abamu tebalina nsonyi. Naye nze ŋŋamba omukyala takunamira mwana wa muganda we, batuule butuuzi mu nsonga ng'abakulu, kasita omwana yakyawa omusajja. Sigadde neja tinamponya ekabowa. Webale nnyo.